It is the final channel, Zanel alongside SPV Graphics. Yeah, Rema, ebintu bye byawedde kati katudde maso. Maulira agaliwo kati Bobby Wine yalondeddwa ng'omu kwa abantu ekikumi abasinze okubeera influential mu society. Kati Bobby Wine ono mumumanyi munabyabufuzi, musajja wa people power, ayagala kwesimbawo ku bwa president. So waliwo ekibiina bakiyita Next 100. It is an organization that looks at the most influential people from all over the world. Continent is on our zitunulira. So about to come Africa wano ne balabanga Bobby Wine aliyomu kwa abantu ekikumi mu nsi abasinga okubeera very promising, abalwaniridde nnyo eddembe ly'abantu, eddembe ly'obuntu n'eddembe ly'obufuzi. So n'alondebwa n'abeera nominated mu bantu ekikumi abakyasinze okubeera very influential. I think that is a big up to people power. And ekyo kina kyekikulaga. Nzize mbagamba nti Bobby Wine, unlike being other opposition leaders or politicians here in Uganda, simanyi alina connection nene nyo na abazungu. Atenga nagamba nti abazungu, they determine a lot ku politics wa Africa. Kitegeera omusajja ono awangula awadi kwa awadi, bamuyita mu seminar to seminar. Era nze ndowooza wekatalijirya omusajja ayinza okwambala engule. Ayinza okwambala engule ne tubeera nga tuyimba nti olutalo nga luwende. Olwo oluyimba lwamuleetera ebizibu bingi nnyo, takyakkirizibwa kuyimbako wano mu Uganda. Era yafulumiza ne kasukaali, musobola okanoonya ne mukalaba. Omusajja mba mwagala mugende ku YouTube ye munoonyeeyo obuyimba, mubuulirire okwo oba mushyaringe ku WhatsApp. Yoyo Bobby Wine, ge mawulire agaliwo. It is the final channel, Zanel alongside SPV Graphics. We out.